mpasi binyuma Weya galo kusoma ngo genda Ata ya gala tagenda Abamu babele yomundongo Abalala babela mubitabo Campus life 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 Campus life, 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 Campus Next to this one in one, Jagakuyambi. Hmm. In a better jim, Pitam, get you so chicken is anti no. Call it, puffing him of Takanya. Eh? Nangis Mandibuavuti. From nowhere, you're touching Nanguba Nangamba Tacha Netag. Eh? Mwafunyo Takanya, Tatian. Simanibuavuti, Nagansu Kudamogendayo, Nangamba, Bobian, who call yes, I got tumbler now. Chiji. Esa wazi nunange mwenyini chikati site gira Simanchi akula, simanchi akuza kumpuri ya siwe la ninga kwa bato deko Jejeto nye nyamtwe, nchimanyi waliko mkwano kwe, pambinjo gilira kuna ye Ah, Mia Waji Osa nyisa Chengene soko kugamba chirichimu Tatiana sigenda kuogira na ye Eji. You come up with the tata. Nyamba, we am big. Yes, I was in love with you. But then I'm not a tete. Nanang and put it. Nanzitoa. Nanfusawa cavi. Nay, what about that? We are chai and the wall of a no sakati. Put it a net of oxygen. The nyamba. We will go in the punter somewhere. No, but I did. Mugambe, Mugamanzi did a moon. Just miss nothing. I could say. Mia. Wanji. Nzendo za Tatiana wandi wadewe waza mwebazi. Wanga okubali wataniko okubeira nayo. Haina chirunji cha yali akolete. Cheche. Era amazima gali nti nzewe mbandama. Kino kye yakoledde yakoledde chirunji. Tatiana wawonye muone. You don't need Tatiana. Be Chenye zo kugamba chirichimu Tatiana wenaba wa kuogera na ye Ngena muga amba yongere kweso nyua weso nyi Kwanze ndaba okutako lagana na ye Chichikolera Weroze ko Tejone kawa, chenye Campus life, Campus life, Campus life, Campus life, Campus life, Campus life, Chichate, wenye, chite wewe wachitiwa. Chite we watch tibwa. Kansoka nkuru. Ngatona yongerako. Ngatona yongerako. Okimanyi nti omusajja gwali kwa mufumbo. Okimanyi nti mufumbo bato kimanyi. Kansoka nkubuze. Watandika di bwenani zija ku campus. Ani yakugamba nti gwayi no kunga idinge chokola.
Kati bwaba mufumbo nkole ntya. Mufumbo weddeko. Weddeko ng'omwana omuwala wewe ekitiibwa bwo kitegeera. Wewe ekitiibwa si kiddamu. Kati mukwano njagala nkutegeeze. Si gwa ino okumbulira omusajja gwe nina okwagala, nina okwagala omusajja gwe njagala ate era nja kumwagala bwe kiba kijja kuluma. Kuluno jja kwetuga. Weddeko. Nja kumwagala. Weddeko. Omusajja mufumba ayina amaka, ayina omwana, n'abaana sina mwana. Ayina abaana, ayina n'omukazi. Kale oyina obudde n'omutunuulira yenna n'omupimaapima. Mbadde ki? Jawa luteteeyo lulinga akabugo. Bwotyo bw'okikoze? Okay. Oh, Madam Jane. Yes, please. Good afternoon. Good afternoon to you. How are you? I'm fine. Ah, Chirabu, you're fine? Very fine. Chirabu, you're not fine. I can see you're not fine. I'm fine. Tell me. Chichi, bothering. Madam Jane, ebintu ebimu kiba kirungi ne bitoogerwa ne birekebwa nga we biri. It's okay, you can tell me. Kubanga nkulaba wena tokyetegeera, tokyategeerekeka kiki. Toli happy as used to be. Kugamba sikutegeera sijja kulimba. Naye osobola okungamba tomanya. Ngambaako. How I wish I could express the pain I'm feeling right now to you, but unfortunately, some things are better left unsaid. For the sake of the person, ali mu situation ye yonga jendimu. Ati katibu otachi ogere, chijia kuhati ngao, chitegeira. Ochafuna stress za bwerere, ranga woli. Wabe ranga mlechaz nga you active. Kugambanga mkulaba mbuli mbera zona. Chichi, what happened? I'm fine, Madam Jane. You don't have to worry about me. All will be well. I'm fine. I'm okay. Ah. No, Chirabu, you're not fine. Kati olaba, mwaba wala, Kati ndoza jeje kari nzicho ndoza, nchiroza buloza. Jeje inzo kububulu saina chia koze. Nechukulechio kubira nti, ubira mumbira bweti. Nebi bitu ukawo. You let it go. Oshitegeira. Tuchie maliza munyo nyonyo. Nenga wandiba dombulira. Maybe nyinzo kubanga sichecho. Transoro venze. Netichibumala. Madam Jane, I'm fine. As you can see, I'm okay. I'm fine. Nothing's wrong with me. Chirabu, you're not fine. Chimanyi, we gumia. Toya gade bingamba na it's fine. Wabanga toya gade bingamba. Siso la kukaka mkwani. Kale, nice time. Nice time too. Naye, campus life. Hey, Oma. Campus life. Hey, Nyuma. Campus life. Hey, Oma. Chichi bela. Gwolaba chichi. Tuchayagala kwogera nange. Mva kulaba Chirabu eri Chirabu naye tayagala kwogera nange. Nawe nkusanze toyagala kwogera nange. Nabakoze eki. Tobanga olina biwagambye Chirabu. Chirabu. Omajije nawe wano. Wabadde ki? Wabeeredde ki? Bere emirembe gimpeddeko. Olina buzibu ki? Mwena abantu bange munnejjeeko. Buli omu buli gwe ntusanga tayagala kwogera nange embeera gye muntaddeko sigitegeera. Bikolwabyo jjijji. Ate kale byaddala nakimanya. Nakimanya nti bino bigenda tutuukawo. Twapanya ebintu bino nga tulyaba, nga tuli babiri, ng'ogenda kifunamu, nga nange ngenda kifunamu. Naye walayi bino byonsasudde. Tomanyi butya bwe mpulira ku mutima. Olowooza ndi musanyufu. Bira. Ensonga zo zonna wandaba nagezaako
Nina lemerirwa rwembere yatukawo Alvin yechanga mukimu ya kiri echanga. Wageza ako biki? Nakati lwaki mumpisa mumbera bwetuje mumpisa. Akwacho boyi nokuba osana kubera mweyembera kubanga nange jendimu. Pozo jirimu weka. Nange iyo jendimu bwana atristi ko limusanyi kubanga notera kufuna omwana ofuke tata. Tata boy tata junior. Nabera nti tata nga sifuna na kati time eno no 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 mukiso kusobola okulabirira omwana oyo boyogerako si kyaguyina. Kati oyagala nkole ntya. Mbadde ne kirabo wali eri njogera naye. Kirabo tayagala na kuwuliriza, tayagala na kumanya mubuzi sobali dene kamere tafudde yu angobye bugobi wali. Era kakogobe. Kyokka naawe munnange time eno yembeera gyompisaamu. Kati oyagala nkwegayirireko. Kwegayire ku kirabo akusonyiwe akwate sente z'omuwa munyumye bulungi si bwe kiri. Gw'onyumirwa nze nsigale nga ndi eri kateka tusigale nga ffenna tuli bwetu tikatusazane bwebityo bwe biyina okuba bwotyo bw'obyagala ate byonna byonna teweeyibaala kubanga tekinnaba kutuukawo sinnaba kukyatula naye wabunaakya ku makya nga waya zange zivuddeko bulungi ŋŋenda mugamba kirabo ate njagala nnyo nga mugambe nga nawe w'oli nga muliwo babiri nga sigamba nti lugambo oba agambe nti namuwayiriza oba nakuwayiriza njagala mubeera aba babiri ndyoke mubulire buli kimu tulabe ogenda okwewakana ekirabo kyagala ki yebyo ebyange mimo gwe kano ka wabula Jasmine bukyanga omanyira ku luno watankudde ekiwuka kyobadde tomanyi njagala nkulage okitegeere Majorini yani. Oyinza otya okumanyira bwoto? Aha! Baby, olya senojja. Macho, obadde kimukwa. Obadde kimukwa. Kabunde kimukwa. Obadde kimukwa. Jasmine, baba itaka Jasmine kateka kwa prospects kamba daka goye kali ngolubuga kali lida kakuteyo kakuteyo soko sirike sirika otofayo goli wange sola kugatako gogena nokuzalira abana ogambi kakuteyo kakuteyo sweet kauta ogambi kamba daka tya kamba dolubu apa goye kali ngolubuga bera kazi tebe abula ku campus binyuma Oyagala okusoma ng'ogenda atayagala Jasmine mchango oli Abamu baleyo mudongo Abalala babeera mu bitabo Excuse me, excuse me. Kikigwa lusamirira. Tosemberera nnyo ojja kunkuba amaluso naawe. Assalamu alaikum. Akuwa kyonywa. Twali musiraamu kiki? Okola ki? Mwinzi embubanyi bwe ndabe ngo yambadde bwotyo nza tuli musiraamu. Okay. Mukama fe bazibwe. Gwe ono ngamba kyongambo batongambe ntambule ngende. Okay. Kiki tonsemberera nnyo ngo jeje kiki? Manyi, kitufu. Kiki kyempuli ya kiwunya simanyi gwa wunya kale nakyo yandibaamu naye oli malayika oli malayika otumanyi bakuyoka amazzi omuntu naganywa manyi ndabya abalungi naye oli mulungi ekituufu oyaka kitufu oli malayika yennyini nnyini nze nteesa
olaba otya bwe tuzaala abalongo nze naawe galira muli emmwa ng'obazaala nani naawe gwebagana nonya gwenzaalamu abalongo ati nze badde munonya naye nkufunye tonja samira okitegedde kati ssebo njagala omanye kiraasi zo omanye woogwa genda ononye banne eri wemuzungira mumatooyi mukasasiro wemwambala ono kasasiro wammwe mwenna boba okwana era oba oyagala bozaalamu abalongo genda obazaale mwabo so si nze abo watunula alinga ekifundikwa ky'olubuto bugasiya bulolo abula ku kampasi binyuma weyagala okusoma ng'ogenda atayagala tagenda abamu babeereeyo mu ndongo abalala babeera mu bitabo gwe muwala ani gwomanyi otuuka ku ekyo kayete nakumanya watandika ddi okumanyira olw'okuba nti nsula ku kyalo kwosulako n'ojja ng'omumanyiira njagala okomya akamanyiro mbuuza biki byogambye mukazi wange nze sirinakyemu tena kyomugambye Mama, yakuza bwatyo. Eje mimwa ngenda kula gakoru. Nga nkuyingiridde mu budde bwo kuba mbadde ndaba oli bize oli vaizinga nsaba kumanya ensonga zange ze nakugamba okwogerako ne Sala otuuseewo Mr. Alvin wagana okuntegeera ebyaddala ekyamazima kisaakye omuntu bw'aba nga ntunuulira butunuulizi asobola obutategeera ki kyemba ntegeeza kuba bamanyi ng'omuntu w'olwali akolakola ku fujjofujjo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo naye ekyamazima kisaakye nsuubira nti gw'osobola okuntegeera bwe mba nkunnyonnyodde ekintu gezaako okuntegeera nkubuulira ekintu okuvya ddala ku ntobo y'omutima gwange nti Sala bw'abakkiriza nanjagala byonna bino byalabanga bibi kusaidiye nsobola okukyuka bambi nkusaba ontegeere yogerako naye Sala mwagala ebya siriyasi saakye ntegeera njagala okutegeera naye oba oli awo okusinziira ku mbeera mwe tuli nze ne Sala nemererwa okutegeera ssaawa ya leero Sala tayagala njogera erinnya lya Alvin nga tuli mu hostel raje lwabikolwa byo byozza okolanga sibimanyi nnyo oba oli awo nyinza okubamanyiko ebitono naye ebisinga obundi sibimanyi Alvin kati nkusaba genda gwe mwennyininnyini omatize Sala nze sigenda kikola ebyaddala lwansonga sisobola kisaakye nagenda okujja w'oli nali ngezezaako emirundi egiwera nga ŋŋenda munnyonnyole Sala antegeere Sala n'agaana okuntegeera kata bigambo wembikunnyonnyola ssente ze wampa nkulayirira yankuutira zikoddeza era najja nenzikukaka wewaawo wali ozigaanye kisaakye kati gwe atantegeera nze bwe najja gy'oli sajja nga nkugamba nti njagala Sala omugambo olw'essente ze nkuwadde essente nazikuwa nga njagala oyongere mu bizinesi y'okole nawe obeere bulungi kuba nze ekinsanyusa okuba nga ndaba bannange nabo bali bulungi kitegeera era ssente nze ndirwedde okukuwa ssente zonna z'oyagala eziba zikumala okubaako ebintu byo by'okola kati ntegeera mu Sala omunnyonnyole wanabakkiriza nkubulire genda onnyonnyole Sala ate namala kitegeera butegeezi nti nno bino ebigambo obiŋŋamba simanyi kigenda kuddirira nyamba va mu bulamu bwange saagala onnyononere bulamu please kisaakye naawe kisaakye wabula ku kampasi binyuma weyagala okusoma ng'ogenda konna ngawuliirako ennaku konna bambi konna bakasaabye konna akafu bambi senga akakubye akalekeramu atlist ne bambi konna kalaabe bwe kafaanana kanyabo aha bambi konna akakubye akawulubaza konna kafaanana byako
Bambi. Hey. Nalungi wako. Chicha atachikutuseko. You look beautiful. You come closer. Hey, you look beautiful. Oja kutegera majo yani. Okitegedde ndowooza. Otegedde woogwa, eh? Otegedde woogwa. Ndowooza obadde gw'obadde walipira omutegedde kye ki. Nze majo. Muko omufumbi oja kutegeera kikyendi. Okitegedde? Bera, kiki onjagaza haji? Alvin, kiki ky'oyagala nkole? Tewali. Bera, nesonyiwa va mubulamu bwange naawe. Alvin, tondabawo. Bera, onjagaza haji, okiti onesonyiwa? Kati kiki ky'obadde okola wali ne kisaaki? Kisaaki emuwala, muto. Yakajja akyali fresha oyimiridde naye biki byobadde omugamba biki byobadde omuwabula Bera sagala kummanyira Bera sagala kummanyira kati nyabo nyina kusaba lukusanga nyina gwenjaga okogera naye oba muwala Bera sikukwanangako sikwagalangako sisuubira kwagala okitegedde bulungi nesonyiwa Bera vambola mu bwange ogambye ki Alvin sikukwanangako sikwagalangako ate era tekiribaawo okwagala Bera okiwulidde nesonyiwa Bera nyina situesi zange nesonyiwa ndeka Alvin bw'otyo bw'ogambye era sagala kubanga ntambula byange notandika okunekiikamu bino by'okoze bino Bera sibyagala nesonyiwa tambuza obulamu ntambuza obulamu bwange manyi bagamba too much of anything is always bad neka Alvin nkoyo kwesibako Osike ekintu ekitajja. Okyerekereza. Otuuka n'okita. Kwata wano. Tompa bugalo. Oza ndi musanyufu nnyo. Newegendeza abawala b'okusiraawo. Ate nkulabula. Byonna bikole. Ngaana. Naye ekinaddako. Bera otiisa. Tonenya. Bera ontiisa. Ogenda kuyita okutiisa. Naye ekinaddako. Tonenya. Campus life. Akati nga nonya bakagalanga nonyayo gwe. Campus life. Enyuma. Campus life. Majo. Yes, Madam Jane. How are you, Madam Jane? I'm okay, how are you? I'm not fine, Madam Jane. Chichate, Majo. Madam Jane, wale mpridako nomu nga nyomba nomu tiena buchangazija ku campus wano? Nedda. Wano mpridako nga nino mtuye na gwe mkoze kolu talobane nyumba na ye. Nedda. Madam Jane oyo muwala Jasmine. Jasmine ya nsanze, Jasmine ya nkubye, Jasmine ya mvumye. Nze nanze no mbili gunuma. Iyi. Hako kubi ya kuvumye inga mvude kuchi. Sima nyinza zebu zina nsanga nga mveyo, nga mveri ku reception. Na nsanga, na mvuma, na nkube mpi, nengamba kanzije wa Madam Jane. Osanga inzo okunyamba oyogere koko noyo mwana Jasmine. Omukanga vule kubanze Jasmine ya nsobede. Inira majo sichi nina chesitigede. Chogamu mtu wa mbanga na kuba na kuvuma na kusindikeli. Anti Madam Jane simanyi rachi wato wachikoze kubanze Jasmine simu ina akobuzibu nza nsanze busanze nga mveli ku reception na nkuba natandika okunsamba samba Hey. Nekati embere eyo ndoza mamu ino jitereza babiri osango ina chiwa mukola na mubikanya ako ne mubiraba oloza omuntu ava mbanga nakuba bukubi bwati oyinza kuba ina chiwa era bidendoza nga walo chiwa mukola emabegeyo kati ndoza nga chatusiza na ye Kandabe, can't following up on Dabe. Oh, wallowing, Jay Sam. Call him, Madam Jane. Tokana is so good. It's a natch and yam. The cutting thing and I could look at a warning and the lecture at a sober deck on yam.